bampitookanya Sam ndikakira kambuzi sikwe kabuwala ekibi nkyogerako ekimererezi tebangako mmere newe kirinyirira kitya kiba kimererezi naye Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga okoze kinene nnyo okuyambako gavumenti y'enyalemu eya Museveni eyamusibira mu bbwa okumalawo Buganda kasajja gwe byonna ebyapeninga mu ggwanga lya Uganda weefudde nampulira zibi kinanjo kyankimize weefudde Katikiro nga wasobola okusolooza ettaffaali n'otalaga amawanga n'olumba ne bakadaama e Dubai. Katikiro tokimanyi nti bakadaama ne bassekadaama bali kubajjamu ensigo zaabwe ne nabaana abawalabu be bazunga nazo teri ayamba. Katikiro otukunga okununula Obuganda tokimanyi nti omusenze gwe mwasenza Yoweri Kaguta Museveni ne kabineti ye batta abannayuganda okusinga siriimu. Katikiro Uganda ne mu nsi yonna siriimu gwafuuka musujja w'omufuna ng'olina ekyokulya n'omira eddagala onyirira n'osinga n'oyo atamulina era gye balya abamulina nga banyirira basinga n'abatamulina. Abantu bagenda kumira batya eddagala bagenda kutambula batya ogenda okulikima ng'amafuta ga bbeeyi nga n'ekyokulya tebakirina ebikerenda mu bigabye ne babitunuulidde mwabalagira balye muwogo oli omuwogo nga wogulaba ogwomira ekkerenda. Katikiro nkubuuza tokimanyi nti bannayuganda bali kuvundira mu makomera babasibye n'enjegere babatta buli lunaku babawamba babaziika kirindi toyina kyoyogera ku mulembe gwa kasajja kano omwana wa Nambi kwasinze okubonaabonera omunnayuganda kwasinze okukaabira amaziga amayitirivu bababbaka amataka buwoofiisi buli awo emmengo kubba bubbi bantu ono yasayininga ababba amataka n'abagoba bannayuganda banyalwanda tobiraba bulijjo Katikiro ddala kikyoyogera kasajja gwe kikyoyambye bannayuganda kikyoyambye Obuganda eyali Ssaabasajja Magulu Nnyondo saawa ya leero omusinga okunyirira Obuganda wabwezza lengera olususu lwa Ssaabasajja lulinga kwe bazikiriza sigala kyekiruma Kabaka nyini byonna nyini mayiro akenda yasigaza linnya nga saawa ya Queen takyasobola gaba yadde poloti fuuti 5 ku 10 byonna mwabyezza enkonomo eri wansi. Katikiro Sebusiru w'enjoka musajja gwe naye weefudde enjoka mu Buganda oli kuweereza omunyarwanda ataswana kwogera peneti n'amuyita mana kaakati gwagera n'engero nti akamyuka omutezi n'akasolo naawe ganaatera okukumyuka mulinza okulowooza mulwanyisa Bobi Wine omanyi Abaganda mulina enkwe ne mutamanya nti Museveni yabagoba mu woofiisi zonna mwasigala mu kubba amataka kuba babbulooka na mu masabo kusitula mpewo. Bobi abanunudde mu kifo mwekwatire wamuze Obuganda mwegwate gwe mulwanyisa munnayuganda n'akafiiramu basiba abaana toyogera abaana babajjamu ensigo toyina kyoyogera ozunga na siriimu ffe gwe tukyata nakutya ffe tetukyatya siriimu kuba abamulina banyirira ebyana bitukula ng'alina ekyokulya basinga n'abatamulina ozungire essese gye badde bakunyise mbuwala nnyo lwaki wagenza ekitalya n'oyamba abaana babonaabona abaliko n'enjegere gwe weenywesa obuleku mu Bugaalubindi olinga n'amatakongo. Lwaki temutulagira ffe tubalwanirire oba mulemeredde okwerwanirira mulangirire tukomyewo wooko tubugerere pozi sigwe yali Katikiro. Kankubuuze Charles Peter Mayiga mwatunze emijoozi omuli ne kampuni ez'abawadde ssente n'ebitongole ebirala ne mukuŋŋanya ne ssente okuva mu diaspora muyamba ku mulwadde wa siriimu waliwo enteekateeka yonna mu lubiri gye mugenda okukungamu abalwadde ba siriimu bajje mu lubiri bakime akawunga n'ebijanjaalo basobole okumirira eddagala mu budde kuba basula njala mukimanyi. Waliwo enteekateeka yonna mu lubiri egenda otambuza eddagala lya siriimu nga lituuka ku buli munnansi omulwadde atasobola ku affordinga bbeeyi ya ntambula olw'amafuta agalinnye. Waliwo enteekateeka yonna egenda okukendeerezaako omulwadde wa siriimu lenti ku bizimbe. Waliwo enteekateeka yonna gye mukoze egenda okuyambako okuweerera abaana abafiirwako bakitaabwe olwa siriimu bafune ekyokulya baleme kulya biwunga bino bye twalabye bye balya n'amazzi.
ebyo musiruwaze balala namu